Ladies and gentlemen, members of the press, I first of all want to sincerely apologize for keeping you waiting. I was supposed to address you at 10 o'clock sharp. Unfortunately, this morning we had one or two challenges that do not allow us to be here in time. Kindly take our apologies because we do not take your time for granted. Ugandans, I would ordinarily not be addressing this issue because many of us already know that this is meant to derail us, to take our important time that would have addressed our furthering our struggle, and to cast doubt in our credibility and our trust, and of course to affect our public image. However, I'm coming out to address this because I know that baseless as it is, if it's constantly heard without being addressed, there's a possibility that it will be able to fool our valuable supporters. So here we are. I will address this statement in two languages, first in English and also in Uganda. Thereafter, we shall entertain some questions. Let me begin by giving a background. In 1999, when Dr. Kizza Besigye published a letter criticizing the Museveni regime, his life changed immediately and forever. He was arraigned before the military court-martial for apparently airing his views in a wrong forum. In October of the year 2000, he announced that he would run for president in the 2001 general election. Now, if the letter had brought him problems, the declaration that he would challenge President Museveni in an election turned him into the number one enemy of Museveni and all state institutions in Uganda. This has been the case for the last 20 years. In June 2001, a few months after the election, Dr. Besigye was arrested and questioned over treason. He claimed that he was training rebels in the Democratic Republic of Congo. Soon after this, he was released, but threats against his life increased, and he was forced to run away into exile, where he spent 4 years. In 2005, when he returned to Uganda to participate in the 2006 election, as soon as the campaign started, he was quickly arrested and charged with treason and rape. In charging him with treason, the regime claimed that he had links with the PRA rebels. They also claimed that he was connected to Joseph Kony and the Lord's Resistance Army. Regarding the rape case, the regime claimed that in 1997, 9 years earlier, he had raped a daughter of a deceased colleague, a one Joanita Chahua. Years later, High Court Judge John Bosco Katutsi dismissed the rape charges as contemptible and as a clear case of persecution by the regime. It should be remembered that that rape case was prosecuted by the current chairperson of the Electoral Commission, Justice Simon Byabakama Mamujeni. General Kaihura and the present Uganda Revenue Authority Commissioner General, Mr. Musingu Zirujochi, played a critical role in that case. On 16 November 2005, Dr. Besigye and his co-accused persons were taken to the High Court for bail applications. As the hearing was proceeding, armed security men dressed in black raided the court. They surrounded the building and the holding cells in which the successful bail applicants were waiting to be released. As a result of this action, the bail papers could not be processed. The army men, infamously known as the Black Mamba, entered the offices at court and interrupted the processing of the bail. The accused were returned to jail. The army spokesperson at that time, Major Felix Kulaije, told the nation that the Black Mambas had been deployed to re-arrest the suspects in case they had been granted bail by the High Court, in order to ensure that they face new charges that had been brought against them in the general court martial. The population reacted with anger to these clearly trumped up charges,
and the persecution and persecution. The regime responded by banning all public gatherings, rallies, demonstrations related to this trial, etc. Dr. James Nsababutulo, the then Minister of Information, banned all talk shows in the media and debate and banned all media debates on that matter. And yes, he was quoted as stating that the Broadcasting Council would cancel the licenses of any media house that did not take heed of the ban. When Justice John Bosco Katutsi issued orders against the continued detention and trial of Dr. Besigye and others in the General Court Martial, General Eric Mwine defied the court. He defied that court order and continued the trial. When the Constitutional Court made further orders against Dr. Besigye's persecution, disguised as prosecution, Museveni vowed to fight the court ruling both legally and politically by appointing what he called cadre judges to the bench. Dr. Besigye would end up being nominated for the 2006 presidential election in jail. Since then, the trials and tribulations of Dr. Besigye, and indeed all those who fought alongside him, have been long and unending. He has since lost count of the numbers that he has been arrested and detained illegally. All of the charges that have been put on him, he has never been convicted with even one. In 2007, his brother, Joseph Musasizi Chifefe, died under unclear circumstances after spending several years in jail, having been charged with treason and many other charges. Many other Ugandans lost lives in hundreds, if not thousands, as a result of the struggles for freedom and democracy championed by Dr. Kizza Besigye and his fellow strugglers. Indeed, the husband of our deputy president in the National Unity Platform, our deputy president in charge of Northern Uganda, Mr. Roxen Zedriga, has been missing for 20 years now. In February 2006, the state lined up one Mr. Moses Kizige, a member of parliament for Bugabula County and a former presidential advisor, to petition against Dr. Besigye's academic credentials. The petitioner claimed that Dr. Besigye, who was Museveni's qualified personal doctor in the bush, they claimed that he had used another person's marks to join Kitante Senior Secondary School in 1969. When Museveni is fighting his opponents, ladies and gentlemen, he stoops to any level and deploys every tool available for him. Unbelievably, the regime mobilized people from Dr. Besigye's village to come and claim that indeed he had used another person's academic documents 37 years earlier. As usual, the intention of the regime is not that such ridiculous moves will succeed. No. The intention of Museveni is usually to distract his challengers and keep them busy answering very nonsensical questions, to keep them busy in the courts of law, and of course, to embarrass them. Another case in point, ladies and gentlemen, which is related to what is happening now, is that in December 2004, when the Forum for Democratic Change first attempted to register as a political party, the state sponsored some individuals and other parties to ferociously fight against the registration of FDC. Various petitioners claimed that FDC was a rebel group, and they went ahead to challenge its slogan, its name, its symbols as being linked to rebel groups. Years later, a case would be filed in court seeking orders to block FDC from nominating candidates. Fellow Ugandans, I have labored to give this history first and foremost for the benefit of some of our brothers and sisters who were too young to follow these events. Let them know the history of their country. I invite them to read a book by Dr. Olive Kobusinje, known as The Correct Line, and to also read Daniel Karinaki's book, Kizza Besigye and Uganda's Unfinished Revolution. They will understand the character and the nature of Yoweri Museveni, the man who has ruled over our nation for the last 35 years. Secondly, I'm speaking about this history to pay tribute to Dr. Kizza Besigye and other Ugandans that have led the way
and those that have paid the ultimate price fighting against General Museveni and his corrupt regime of national shame. As I've consistently said, ladies and gentlemen, we must never forget the incredible sacrifices made by those that came before us. Thirdly and finally, I am talking about this history to remind the nation that the challenges we have faced ever since I announced the plans to run for president in 2021 are not a new phenomenon. They are in fact a pattern of repression and suppression against anyone who has dared to rise up against the regime. That is how Museveni fights, like all cowards. The first attempt of the dictators throughout history is normally to bribe and co-opt their opponents. They rely on intimidation and violence to suppress the voices of dissent against them. If God grants me the opportunity in future, I will give details of how many people the regime has sent to me in the space of 1 week, just after I won the Chadondo East elections, to give me part of the stolen billions in order to silence me. It was after I had made it clear that I was never going to be compromised by them that they changed tactic and deployed full force on me. Aside from the compromise and violence, one of the most compelling tools employed by dictators is the law. Right from the apartheid regime in South Africa, to the Mugabe rule, to Gaddafi, to Omar el-Bashir, to Hosni Mubarak and others, dictators always use the law as an instrument against the opposition. Ever since we started the People Power Movement, ladies and gentlemen, the regime has deployed the law in its full force to fight us. In Arua, apart from charging me with possession of machine guns before the military court, guns which later disappeared in thin air, I was charged with treason, annoying the president, and many other ridiculous charges. They even claimed that we had broken a bulletproof car screen with a stone. Later on, I was charged with protesting against the social media tax. I am out on police bond in respect to more than 20 other different incidents. Sometime last year, Uganda Revenue Authority issued me an embarrassingly high tax demand in respect to transactions that I apparently made years back. You will all recall last year, I, together with other leaders of the People Power Movement, were sued to the Constitutional Court for operating the People Power Movement. The cases against me personally have been numerous. The regime has deployed people to file cases claiming this very land where we stand, where our office is in Kamocha. Another case claiming Magere, where my house is, and other cases claiming Busabala One Love Beach, etc. Well, everybody knows that I've owned these properties for more than 10 years, and no one has ever come up to complain. And until I decided to take on President Museveni, this is when all this starts. But any sane person can understand the motivation. Recently, when we officially launched the National Unity Platform political party, some imposters came up claiming that we took over the leadership of the party illegally. As ridiculous as that sounds, the same people who appeared before the press with forged membership cards went on to file a case without the cards they were brandishing before the press. This time, they claim that the party previously never issued membership cards. Well, since the matter is before the court, I will not go into its details because that will be sub judice. But you can imagine the lack of shame, ladies and gentlemen. We have concrete evidence of which state operatives have been facilitating these people at the expense of the taxpayer. What gives me hope, however, is that these desperate attempts have failed in the past, and yes, they will fail now. Dictators use tricks to divert opponents, to embarrass them and detract them. Every day you spend in court, the regime uses that time to steal more money and to entrench itself in power further. Having said all this, ladies and gentlemen, let me now use this opportunity to address something which has for the past days been a subject of public debate, and I've highlighted above. Whenever the regime has wanted to deter its opponents,
Some Ugandans have availed themselves to be used as tools. For Dr. Besigye, it was the Chakwas, the Chizigas, the Gilbert Arinetwis, the Abakamas, etc. For me, you see them already, and the list is still growing. When I first ran in Chadondo East, you all remember how the regime and its sympathizers did everything to attack my morality. Well, too bad for them, it did not stick, but they have never given up. Now they are seemingly challenging my credentials and desperately trying to cast doubt and portray me as dishonest. To be clear, ladies and gentlemen, in a functioning democracy, leaders should be put on spot and called to question. No leader should be above scrutiny, and in fact, our struggle is meant to promote a culture of accountability by leaders at all levels. But from the pattern I've explained above, this is no quest for accountability. This is witch hunt. What Museveni has mastered is the art of deploying tools to help him in the witch hunt of his opponents. I've lived most of my life in the camera, in the public eye. There's nothing I've not spoken about publicly, including the question of my age and my academics. Now, in public interest, let me yet again set record straight regarding my academic credentials and my age. Are you ready? One, I was born on the 12th of February 1982, and that was in Nkozi. My brother Julius Warakira, who's wearing shades on the side, who I follow, same mother, same father, was born on the 23rd of October 1979, according to all his official records. There is no way I would be born on the 12th of February 1980, only 3.5 months after the birth of my elder brother from the same woman. I started school in 1986 at St. Mary Goretti Nursery School in Kamocha, right behind this building. For P1, it is now called Aya Primary School. It is in Kamocha, right up there. For my P2, and that was in 1987, for my P2, I went to Kanoni Umeya Primary School. UMEA is Uganda Muslims Education Association, and that was in 1988. That is where I learned reciting Islamic prayers, and those have stayed with me all through up to today. That was in 1988. For my P3, I went to Kasaka Primary School in Gomba. That was 1989. For my P4 and P5, I went to Kanoni Catholic School from 1990 up to 1991. For my P6, I went to St. Aloysius Primary School in Bukalaji in 1992. While I was at Bukalaji in P6, my father went and requested Mr. Kato, the headmaster of my former school, Kanoni Catholic School, to allow me to register and sit for P7 exams. I therefore spent my third term of P6 in P7. I registered and sat PLE in 1992. My father was advised, and please quote this, my father was advised that in order for my age to match with that of other candidates, including my elder brother Julius Warakira, who was sitting PLE at Bukalaji the same year, he needed to increase my age by 2 years, and that is when my year of birth was altered from 1980. Despite sitting PLE without studying P7, I passed very well and went to Senior 1. But I would continue with this anomaly in my age throughout my education, both at Senior 4, at Senior 6, and at university. 9 years ago, in 2011, my late father, J.W. Sentamu, talked about this story in a video recording, which is available. Similarly, 14 years ago, in 2007, my elder brother Eddie Awe was interviewed by the New Vision. 14 years ago, an extract of this is available. He spoke of how I skipped P7 and sat PLE.
The same fact is spoken in previous different interviews by my elder brother Chairman Nyanzi there from as far back as 2008. I have done several interviews in which I've spoken about this. It was at the point of getting my first passport in the year 2000, in the month of March, that I decided to correct this anomaly in my date of birth to reflect the real date of birth, which is February 12, 1982. I remember swearing an affidavit to reflect this change, which is what is required at the passport office. That is exactly what was required at the passport office by then. I saw some misguided people claiming that I changed my age at the time when I was going to run for parliament in 2017. No, all my records outside my academic documents since 2000 bear my true year of birth. Regarding the arrangement and spelling error of my name, I swore a statutory declaration in 2017 as required by law, and filed this accordingly. It was on this basis that I was nominated to be a member of Parliament for Chadondo East constituency. At that time, I also applied for verification of my UNEP results, and they were verified. I hope this clarification brings comfort to all those well-intentioned supporters and comrades who might have been worried about these schemes. I have been a law-abiding citizen who values and treasures integrity, my shortcomings here and there notwithstanding. If my legal team deems it fit to undertake any other steps to clarify these issues in light of the most recent jurisprudence, they will do so, and I will inform you friends accordingly. For now, we stand confidently right before the law and any other moral code. The detractors, the haters, as we always say, are going to die in their own movement. Back to my education, cinema. So when I proceeded to secondary school, I went to St. Maria Goretti Secondary School in Kakende for my senior one first term. That was 1993. For senior one second term up to senior three, I was at Brain Trust Academy in Rubaga. That was 1993 to 1995. For my senior four, I went to Chitante Hill School, and that is where I did my senior four, the Uganda Certificate of Education, in 1996. For senior five, first term, I went to Alliance Advanced School there in Kamocha Market. And that was, for senior five, second term, I went to Lubiri Secondary School. That was 1997, and unfortunately, that is the time where I lost my mother, and I could no longer proceed with the Ruvili Secondary School in Bodia. So I had to leave. For senior five, third term, I went to Kololo Senior Secondary School, right there. Still in 1997, I stayed there until I completed my senior six in November and December of 1998. I was then admitted to Makerere University for a bachelor's degree in social sciences. I studied for the whole year, majoring in anthropology, political science, and economics. But later, I dropped out of the course because I lacked tuition. I applied for a diploma in music, dance, and drama, still at Makerere University, because I was aiming at getting a government scholarship. I did not have the money. I had started picking interest in music and drama. In the year 2000, I was admitted on government sponsorship, on a government scholarship to study music, dance, and drama in Makerere University, and I graduated in 2003. The good thing is that for all my school life, for each of the schools I have mentioned, I studied with well-known people, celebrities, and outstanding people in society. And it is my hope and prayer that those people that I went to school with will come out and confirm the words that I'm saying.
As it is well known, ladies and gentlemen, in August of 2016, I decided to go back to school. This time, I wanted to pursue legal studies. I joined the International University of East Africa in Kansanga for my law degree. A few months later, when Cavendish University opened the law school here in Kamocha, I transferred from IUEA because Kamocha was much nearer to my workplace, Firebase, which used to be here. I also did a short course in leadership for 21st century at Harvard. I'm currently enrolled at the Southern New Hampshire University for further studies. I've had to put both my studies at Cavendish and SNHU on a hold on account of my busy schedule and the ongoing persecution. But God willing and time permitting, I hope to complete those courses at the right time. By this time, I'm sure that the question on everybody's mind is why I was always moving from one school to another. Well, I have told this story many times, but let me repeat it right here, that my life was a hustle. My life was more than 30 biological children and many other dependents. And this put a lot of pressure on his finances. Actually, apart from the fact that my father considered me very brilliant, one of the reasons why he was desperate to see me skip classes and finish school was to avoid the cost of school fees. That is why it was good for him financially when I skipped classes. My mother too, in my formative years, was not doing so well, and yet she had 10 biological children and other dependents to look after, all by herself. So I found that I had to move from school to school because of school fees problems. Some well-to-do Ugandans may not understand this, but I'm sure the poor people, the ghetto people, understand this kind of life. And I'm a real product of ghetto life. I am proud of this history because my greatest motivation is that. And I want to change the lives of these people because I understand their hustle. Finally, ladies and gentlemen, fighting a dictator is no simple task. You lose friends, you are stabbed in the back, you are persecuted, you are prosecuted, you are slandered, you are maligned, you are embarrassed, you are threatened, you are attacked from every corner. And yes, by every tone, big and high. While you are fighting for the oppressed, the dictator uses the oppressed people to oppress you. While you are still dealing with one thing, the regime brings another. While you conclude one battle, the regime is already manufacturing far from IUEA because Kamocha was much nearer to my workplace, Firebase, which used to be here. I also did a short course in leadership for 21st century at Harvard. I'm currently enrolled at the Southern New Hampshire University for further studies. I've had to put both my studies at Cavendish and SNHU on a hold on account of my busy schedule and the ongoing persecution. But God willing and time permitting, I hope to complete those courses at the right time. By this time, I'm sure that the question on everybody's mind is why I was always moving from one school to another. Well, I have told this story many times, but let me repeat it right here, that my life was a hustle. Yes. My life was ghetto life. My life was a struggle, and I'm not ashamed of that. That is what made me the man I am today. My father had more than 30 biological children and many other dependents, and this put a lot of pressure on his finances. Actually, apart from the fact that my father considered me very brilliant, one of the reasons why he was desperate to see me skip classes and finish school was to avoid the cost of school fees. That is why it was good for him financially when I skipped classes. My mother too, in my formative years, was not doing so well, and yet she had 10 biological children
and other defendants to look after all by herself. So I found that I had to move from school to school because of school fees problems. Some well-to-do Ugandans may not understand this, but I'm sure the poor people, the ghetto people, understand this kind of life. And I'm a real product of ghetto life. I am proud of this history because my greatest motivation is that. And I want to change the lives of these people because I understand their hustle. Finally, ladies and gentlemen, fighting a dictator is no simple task. You lose friends, you are stabbed in the back, you are persecuted, you are prosecuted, you are slandered, you are maligned, you are embarrassed, you are threatened, you are attacked from every corner. And yes, by every Tom, Dick, and Harry. While you are fighting for the oppressed, the dictator uses the oppressed people to oppress you. While you are still dealing with one thing, the regime brings another. While you conclude one battle, the regime is already manufacturing 10 more battles for you. And if you're not careful, you can easily faint and give up. But you must persevere, brothers and sisters. You must keep your focus. You must not lose your head. You must be tough. You must be solid. You must be ghetto. You must know that out there are millions of people that have to look up to you, that you must keep confident. These are the lessons that I've learned from Dr. Chisa Besigye, from Nelson Mandela, from Malcolm X, from Martin Luther King. And yes, I hope the ghetto people out there are learning lessons from my experience while I'm still alive. Dictators, ladies and gentlemen, have no shame. Their tools too have no shame. My wife and I have been left in so much wonder seeing some of the people who are very close to us, people who we helped so much, and yes, those who helped us, turning around to do unbelievable things against us. We sometimes watch in utter shock some of the people who were previously closest to us saying unbelievable things about us. We have come to learn the kind of person we took on, and yes, we've come to learn the kind of responsibility and duty we took on. But I encourage you, comrades, to brace yourselves for even more heartbreaks. That is the cost of fighting for freedom. But you know we shall win, because we have no option but to win. Now, regarding the Electoral Commission, the Uganda National Examination Board, and other state institutions, I'm aware that several lawyers and public individuals have written asking for information regarding the academic papers of President Museveni, his wife, and several other NRM ministers. You have already taken much longer to respond to their request than the time you took to release my academic papers. I am challenging you to release them with the same urgency, since you claim to be acting independently and within the law. Ugandans want to be sure if indeed President Museveni has the qualifications that he claims to have, that he was born when he claims to have been born. And yes, they want to be sure if he's really a Ugandan. This is a debate that has taken so many years and it needs to be concluded. And thank you, ladies and gentlemen. No zungu, narundu komeza. Now, before I go to Uganda, I want to reassert it that I'm proud to be able to answer the questions why I went to different schools for different terms or different years. And maybe I'll use this opportunity to send out a message to all the people out there, especially the poor, the struggling young men and women who are living in the conditions that I've lived in. Don't be ashamed of yourself. It is okay. It is okay to hustle. Many of you cannot afford school fees. I was driving past Kololo SS, my former school, in exam time, and I saw young boys and girls, the same life that I used to live, exam time, but they are locked outside the gate because they did not pay school fees. It's not that they don't want to school, they wouldn't have gone to stop the gate, man. Many of us had to jump the fence to go to school. Many of us would go into an exam room an hour later
Many of us miss our favorite exams because we did not pay school fees at the right time. So when I see people laughing at the circumstances under which I personally failed to do some exams or failed to pass other exams, you cannot understand it. It is only who feels it that knows it. This is the message to you, ghetto youth. Don't give up, man. Don't give up. You're facing that, but it's preparing you for the future. It is preparing you for a time like this one. If I didn't go through that, I would not be as hard as I am today. So, take heart. You are doing the right thing. Don't give up. Just make sure you study. Make sure you get that qualification under whatever circumstances. You are going to need it. I've said it before and I say it again, that the world is not looking for a man who can explain why he did not do something. The world is looking for a man that did something, no matter how you did it. So, if you see anybody doubting you, anybody trying to beat you down, point at me as an example. Katika nende mu Luganda. No get it? I'll get to youth. You are the super youth. All the ghetto youth, this one for you. Mweba linyo, batisebo neba nyabo. Anamazo beto ndira, na enja kalo kudamo beto ndira, uro kubali mbisa, ebanga, edene nyo kwe, batisebo neba nyabo. Waliwo, okutata ganyizi wako tukunye kumacha, kwesidi agendamu, na imo kizo kwe tonda kwa fe, okubali mbisa, batisebo neba nyabo. Mwende wa mwende kutuwa liradala, genchikolo. Eramu mbira ye mungu nzikirize matege zentu. Goli ya usandi kudeyo kukera kusongeni. Kupa fena fena tumanyi. Kivino ebibozi. Vavile sefutata kanya. Kusongu revolution ya fena. Kweza wako kutusa la speed. Na ye kubange la manyi. Wali yoma nafe. Eyo. Aba inza okubange mtima jawe. Tile nyise. Obanga vera likiride. Olwebio evi itingana. Evi kwatagana kukusoma kwange. Nemi haka jange. Nesonga lwa chinsa zeo. Je enesonga na yeye ndambule mpebeje. Ah na yoso kama zikirize mbawe kubyafaayo oboli yao bina tuyamba okulaba obulungi ifananye no kutuyamba okufumitiriza kusonga kati zetumu kuita mu olwaleero. Omwaka gwa 1999 Dr. Besigye yawandika ekiwandiiko ekyali kikolokota gavumenti ya President Museveni. Ekyo n'ekiwandiiko kyatukyusa obulamu bwe embagirawo era ne kikukyusa olubeerera. Amangu n'embiro bamutwalirawo mu kkooti y'amagye ne bamuteekako omusango nti ayogedde ensonga ku platform oba mu mpuliziganya etaali ntuufu. Mu mwezi gw'Okutoba omwaka gw'2002 bwe yalangirira nti agenda kwesimbawo okuvuganya kukulembeza eggwanga, twali tulowooza nti oboolyawo ekiwandiiko kyafuluma kyamuleetera ebizibu, naye ate kino kyamuleetera nnyo ebizibu kubanga okuva ku olwo yafukira ddala omulabe wa Pulezidenti Museveni n'ebitongole bya gavumenti byonna byonna ebisinga obungi. Mu mwaka gwa 2001 nga wakayita emyezi mitono nnyo ng'okulonda kuwedde, Dr. Besigye baamukwata era ne bamusaako omusango gw'okulya mu nsi olukwe. Gavumenti yagamba nti yali akolagana n'abajeekera aba DRC oba Democratic Republic of Congo. Olwali okuteebwa okwewerera n'okutiisibwatiisibwa okwali kuteekeddwa kulamba kwali kungi, yalina okudduka mu ggwanga n'agenda mu ggwanga luse egyamala emyaka ena. Mu mwaka gwa 2005 bwe yakomawo mu Uganda okwesimbawo mu 2006, kampeeni zaali zakatandika ne bamukwatirawo ne bamusaako omusango ogw'okulya mu nsi olukwe ne bamusaako n'omusango ogw'okwata omukazi. Bwe baali bamusaako omusango ogw'okulyamu olukwe baagamba nti yali akolagana n'abayeekera ba PRA era ne bagamba nti yali akolagana n'abayeekera ba CORD. Ku nsonga z'okwata omukazi, gavumenti yagamba nti mu mwaka gwa 1997 emyaka mwenda egyali gyayise, baagamba nti Dr. Besigye yali akutte muwala w'omu ku mifaano gye gwe baayitanga Joanita Kyakuwa. Waayitawo emyaka mingi, ekkooti enkulu
yakulemberwa omulamuzi John Bosco Katutsi yagoba omusango guno era neraga nti byonna byonna bye baali bamutaddeko byali bya bukuusa byali bya kugezaako omukolokota n'okumulima mpingi kumabega. Kinajjukirwa nti musango ogwo gwe bateeka ku Dr. Besigye ogw'okwata omukazi eyali amozesa kati akulira akakiiko k'ebyokulonda omulamuzi Justice Simon Nabaka Mamugyenyi. Jeno Kayihura yali nnyo musango ogwo, n'olwaleero Komishona Jeno akulira ekitongole ekisolooza emisolo, Mwami Musinguzi Lujoki, nabo baazanya paati y'amaanyi mu muzannyo ogwo gwe baali basibye ku Dr. Besigye. 16 omwezi gw'okumi n'ogumu omwaka 2025 Dr. Besigye ne banne bwe baali basibiddwako emisango egyo baatwalibwa mu kkooti enkulu okweyimirirwa. Ng'omusango gwali gukyagenda mu maaso, abasirikale bamukwata mundu abaali tebali mu yunifoomu naye nga bambadde ebyambalo ebiddugavu baalumbagana kkooti ne bagyetooloola era ne bawamba ne obusenge obwali bukwatibwamu abasibe abaali balindiridde okweyimirirwa. Era oluvannyuma lwa byonna okweyimirirwa kwalemesebwa kubanga abasirikale baayingira mu ofiisi yonna ne bazikyankalanya abo baali bayita ba Black Mamba era abasibe bamaliza nga baziddwayo mu kkomera. Omwogezi w'amagye mu kiseera ekyo Major Felix Kulaije yagamba eggwanga nti aba Black Mamba baali bateekeddwa ku kkooti basobole okukwata abo abasibe singa baba bateereddwa basobole okugulwako emisango emirala mu kkooti ey'amagye. Bannayuganda baanyiiga ne balaga obutali mumativu ne basitula amaloboozi gaabwe era gavumenti kyeyaddamu kwali kuwera nkuŋŋaana, kuwera kwekalakaasa na kuwera byonna byonna ebyali byogerwa ku muzannyo ogwo musango ogwo. Mwami James Nsavabuduro nga yali minisita w'ebyempuliziganya mu biseera ebyo yawera okwogera ku rediyo ku musango ogwo era n'alabula nti radio oba TV oba empuliziganya yonna eneesangibwa ng'eyogera ku nsonga eyo yali egenda kugibwako layisinsi yaayo. Omulamuzi John Bosco Katutsi bwe yawa okulagira kwa kkooti ng'alagira balekeraawo okugulako emisango oba okukozesa Dr. Besigye mu kkooti y'amagye, Jeno Eric Mwine yazimula ekiragiro kya kkooti ekyo. Kkooti etaputa ssemateeka bwe yayongera nayo n'esala omusango ogwo n'eragira Dr. Besigye balekeraawo okumuwozesa mu kkooti ez'amagye. Pulezidenti Museveni yavaayo n'abeera nga bw'agenda okulwanyisa okusala kwa kkooti okwo ng'akozesa amateeka ng'akozesa n'ebyobufuzi era yagamba nti agenda kulonda abalamuzi abakolagana ne NRM bwe bababeera ku ntebe y'abalamuzi mu kiseera ekyo. Era nga bwe mwalaba Dr. Besigye bamaliriza nga bamunominatinze okwesimbawo obwa pulezidenti mu mwaka gwa 2016 naye nga bamunominatinze ali mu kkomera. Okuva ku olwo bassebo ne bannyabo okubonaabona kwa Dr. Besigye ne banne bwe baali balwanirira eddembe tekwakoma kwagenda mu maaso paka olunaku lwaleero. Olunaku lwaleero emisango mingi nnyo egimusibiddwa egimuteekeddwako tasobola kujjukira mirundi gyakwatibwa. Emisango mingi egimuteekeddwako naye tewali n'ogumu gwali gumusinze. Mu mwaka gwa 2007 muganda we gwe bayita Musaasizi Kifeefe yafa oluvannyuma lw'okutulugunyizibwa ennyo mu kkomera kumala ebbanga eddene. Bangi ku baganda baffe abalwanidde eddembe babonyebonye nnyo batulugunyiziddwa n'abalala bafudde era naffe wano tujjukira mwami w'omu ku mumyuka wa pulezidenti wa National Unity Platform omwami Roxanne Zedriga bawa depute waffe Dina Zedriga naye yabuzibwawo era kati emyaka 20 taddangamu kulabika. Mu mwezi ogwokubiri omwaka 2006 gavumenti yaleeta omwami gwe bayita Kizige Moses ono yali mubaka wa paliyamenti wa Bugabula County era nga yali muwamagezi wa pulezidenti oyo bamuleeta n'ateeka omusango ku Dr. Besigye n'agamba nti Dr. Besigye ono nga yali omusawo wa pulezidenti Museveni mu nsiko naye baleeta omuntu n'agamba nti ebipapula kweyayingirira essomero lya Kitante Secondary School mu mwaka gwa 1969 byali bifu
Echono chikulage, Museveni bwabasaze okulwana okulwanyisa omuntu, ageyambula buli kitiibwa kyonna, n'obuntu bulamu bwonna aweyambula, basibuganya. Kyewuunyisa, dino gavumenti yagenda ne mu kyalo kya Dr. Besigye, n'enfunayo abannakyalo ne bajja bawa obujulizi, bagambe nti ddala Dr. Besigye yali teyasoma, era ebipapula bye yali yakozesa. Emyaka 37 egyali giyise nti gyali mifu. Naye nga bulijjo gavumenti ya Museveni ebintu bino byonna byereeta tekiri nti eba eyagala omusango ogukusinge nedda baabagala kukuswazaswaza baabayagala kumalira budde mu kkooti baabagala kuteeka kubuusabuusa mu bantu abantu bakutunuulire nga babuusabuusa obwesimbu bwo ensonga endala gye njagadde okwogerako ekwatagana ekwatagana ku mbeera gye tuli mu kuyitamu olwaleero ye mu December wa 2024 mujjukira ntino omulundi ekibiina kya FDC oba Forum for Democratic Change bwe baagezaako okuwandiisa ekibiina ky'ebyobufuzi abantu bangi nnyo baawagibwa gavumenti ne bajja ne bagenda mu kkooti ne bawakanya okwewandiisa kwa FDC ng'ekibiina nga bagamba FDC kibiina kyabayeekera baaleeta ensonga nga basimbye ku kabonero ka FDC ku mibala gyayo ne ku bintu ebirala ebyali mu FDC era oluvannyuma lwa byenda mujjukira nti omusango gwateekebwayo nga bagezaako okulemesa FDC okunominatinga bakandidate bannayuganda bannange nfubye okutottola bino byonna ebirina ebyafaayo okusookera ddala nga njagala baganda baffe abato mu myaka abaali abate ennyo bino ebintu nga bibeerawo basobole okumanya ekibadde kigenda maaso mu ggwanga lyaffe njagala bamanye ebyafaayo by'ensi yaabwe naye era njagala bamanye na wa bwe tuli basebo ne bannyabo njagala okubasaba abasobola mugende musome akatabo ka Dr. Olive Kobusingye ke bayita The Correct Line oba musome akatabo ka Daniel Kalinaki ke bayita Kizza Besigye and Uganda's Unfinished Revolution mujja kutegeera Museveni yaani bwe tuli mu kulwanagana naye mujja kutegeera omuyekera eyawamba ensi yaffe oluvannyuma lw'okukulembera olutalo olwatirimbula bamaama baffe ne bataata baffe olunaku lwaleero nga tufugira ku mudumu gwa mungu mujja kumutegeera bulungi kiba kirungi nnyo ne tutegeera omuntu gwe tudiringa naye kijja tuyamba nnyo naffe okumanya siteepu ze tulina okuteekinga ekyokubiri njogera ku bino ebintu okusa ekitiibwa mu abo abatusookawo nga Dr. Besigye ne banne abaakulembera mu lutabaalo luno naffe ne batuwalo okumanya nti Museveni alwanyisibwa ate Museveni naffe tulina okakasa abannaddako nti si kulwanyisibwa bulwanyisibwa naye Museveni awangulibwa ekyokusatu era ekisembayo njogera ku byafaayo bino nga njagala baganda baffe bonna bonna bamanye nti nno okusoomoozebwa nze ng'omuntu gwe mbadde mpitamu okuva olunaku lwe nayatula nti ŋŋenda kwesimbawo mu 2021 si bipya aa bino byonna byonna bw'oba obigenderedde kabadde kagenderere kagezaako okutunafuya kugezaako okubuzaabuza kugezaako ekifaananyi kyaffe okukikubamu ebituli era nga bwe kibadde eri buli muntu agezezaako okugyayo omutwe n'ayagala okuwakanya ebifuga bi ebya Museveni njagala mumanye nti ba dictator babeera batiitiizi Museveni mutiitiizi n'abo baakozesa batiitiizi kuba amazima gazitowa nnyo era tebasobola geetikka tovaolaba beekweka mu bulimba nakutiisatiisa bannakyemalira bonna kyebasooka okukola oba ogendedde mubyafaayo n'otunula basooka kugezaako okuwanguzi oba kusikiriza abo ababawakanya babeegatteko naye kukigaana ng'olubajjayo eryanyi lyonna era mukama bw'anaaba mpadde obudde n'obusobozi biseera eby'omu maaso nja kuvaayo ate mbatottolere bantu bameka na mirundi emeka gavumenti ya Museveni gy'esobodde okuntuukirira oba gye yafubwa okuntuukirira ebaali bakyasobola okuntuukirira nga bagezaako nange okumpa ku ezo zi biliyoni ze babbye ku bawi b'omusolo bagezeeko okundongowaza nange okunteeka ku sayidi yaabwe naye baamala kulaba nti tekisoboka baamala kulaba nti nze sikulirirwa
awo ne basalawo bajeyo eryanyi byonna byonna ne basalawo banabe ensonyi zonna zonna naye ng'oggyeko ekyo baganda bange njagala mmanye nti bannakyemalira ekyokulwanyisa oba wiponi gye basinga okukozesa ate ekyennaku ge mateeka ng'oggyeko okugulirira ng'oggyeko okutiisatiisa bakozesa amateeka nga ttuulu yaabwe oba ng'ekyokukozesa kubiira ddala mu bazungu nga bafuga omwana w'omuddugavu nefuga bbi mu apartheid South Africa paka ku Bashir, ba Hosni Mubarak, ba Gaddafi n'abalala bakozesa tteeka nga wiponi ey'okunyigiriza bannaabwe okuba lwetwalangirira nti tutandise People Power Movement gavumenti ya Uganda ekubye okukozesa amateeka mu ngeri nkyamu ogezaako okutulemesa mu Arua mujjukira ng'oggyeko ekyokuntekako omusango ogw'okulya mu nsi olukwe baagamba nti basanze nezimashini gani bbiri mu lumu yange newakubadde zaamala nezibula ng'empewo banteekako omusango nze wamu ne bannange nti twakuwa emmotoka etayitamu masasi naye nti fe twagikasukira ejjinja neyatika twakwata ejjinja limu abantu 30 n'omusobyo etwasa emmotoka eyo yenjogera ya Museveni ne banne oluvannyuma lwa byonna baateekako omusango ogw'okuwakanya omusolo ku intaneti era olunaku lwaleero ntambulira ku zipolisi bondi ku misango egisukka 20 mu mwaka oguwedde ekitongole ky'omusolo ekya Uganda Revenue Authority kyandeetera bbiiru ennene gye sirabanganako ne baŋŋamba nti bateebereza nti nali nkola sente nnyingi nnyo naye ate nali siwa musolo gumala mujja kujjukira ti omwaka oguwedde era nze wamu ne bakulembeze bannange omuli mukulu Joe Ssenyonyi n'abanaala bwe tubadde tukulembera ekisinde kya People Power baatutwala mu kkooti ne batuggulako omusango ogw'okubeera nga tukulembera ekisinde kye bayita People Power mu bannamawulire mukijjukire nyo emisango egiteekeddwa ku nze ng'omuntu mingi nnyo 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 bataddeyo abantu ne baateekako emisango nga batandikira mu kugamba nti ettaka lya wano ekamo kyatuyimiridde olwaleero nti tulina mu bukyamu ne bagamba ne baleeta omusango nti amaka gange emagere ndiwo mu bukyamu ne bateeta n'omusango nti ebusaabala gyennyina biiki nayo ndiwo mu bukyamu well buli omu akimanyi nti bino ebintu mbadde nabyo emyaka egisukka 10 naye ekyo tekiganye gavumenti wakati mu buswavu bwayo okuvaayo neleta ebintu ebisesa ng'ebyo naye era mumanyi nti byonna byonna biriwo kubanga nakigamba ate nga sikizaayo tingenda kwesimbawo ate tugenda kuwangula Museveni mu mwaka 2021 juzi wano bwe twavaayo ne tulangirira ekibiina kya National Unity Platform ng'ekibiina ky'obufuzi abantu abamu baavaayo ne bagamba nti twa londebwa okulembera kino ekibiina mu bukyamu mu bumenyi bw'amateeka newankubadde kiswaza nnyo ngera bwe kibulikika abantu be bamu baali ku press conference nga balina membership card ze baafuujinga byonna mu biina ku kamera ne bagamba nti bagenda kuloopa mu kkooti naye ate kyewuunyisa nti bwe bagenze mu kkooti okuloopa omusango ate zi membership card ze bagambye nti balina tebaziwaddeyo era ne bagamba nti ekibiina mu kiseera ekyo kyali tekigaba membership card era tebabawa membership card eno ensonga eringeri gyeri mu kkooti sigenda gyogerako nnyo kubanga ekyo kkooti tekikkiriza kwogera ku musango nnyo guli mu kkooti naye era ndowooza mulaba obuswavu bwa Pulezidenti Museveni ne banne baakola nabo tulina obukakafu nti ebitongole bya gavumenti naddala ebikuumaddembe be bali emabega w'abaana abantu be babateekamu ssente ez'omuwi w'omusolo okugezaako okulwanyisa abo abagezaako okulwanirira bannayuganda naye kituwa essuubi baganda bange nti ebintu bino byonna byonna tebyakasooka okukolebwa bino ebintu byonna byonna bizze tebimalako era mbakakasa nti ku mulundi guno tebigenda kumalako ebyo byonna nga mazze obyogera baganda bange ebyo byonna nga tumaze obyogera njagala otwala guno omukisa ate okwogera ku nsonga
ebadde mu mawulire ebadde ku mimwa gy'abantu ebbanga lino lyonna lyonna eriyise. Mbyogeddeko waggulu nti buli gavumenti bwe yagadde okulwanyisa abo abagivuganya wabaddengawo bannayuganda abeereeta bo nga beetegefu okukozesebwa. Bangi badde bannaffe, abalala badde ku bantu abatumanyi, abalala bannayuganda ababeereeyo naye nga bo tebibakwatako ne baba bali mu bakasita babana babwadise. Dr. Besigye bakozesa bakyakuwa, bakozesa bakizige, bakozesa bagiribatyali naitwe, bakozesa byabakama n'abalala bangi. Ku nze, nze mubalaba we bakozesa era ng'abalala nabo bakyajja. Naye njagala okubakakasa mmwe basajja mmwe nti amateeka gali ku ludda lwaffe, bannayuganda bali ku ludda lwaffe ne Katonda ali ku ludda lwaffe. N'olw'ensonga eyo tujja bawangula buli kapandi ke muleeta. Bwe nasooka okwesimbawo mu Kyaddondo mujjukira bangi nnyo baagezaako okutulwanyisa nga batukubamu ebirungi naye kyabakola buli nti tebaamalako. Kati olunaku lwaleero bazze nga bawakanya buyigirize bwange nga bawakanya n'ebirala ebyo. So njagala kino mpozi nakyo okiteeka mu butongole nti bannange mu ggwanga eritambula obulungi, mu ggwanga erikulembera obulungi, abakulembeze balina okuteekebwa okubibwamu tooki. Abakulembeze balina okubibwamu tooki. Tewali mukulembeze alina kugamba nti talina kubuulirizibwako. Nange kennyini buli mukulembeze alina okubibwamu tooki, buli mukulembeze alina okubuulirizibwako. Naye ngera bwe nze mbannyonnyola, bw'ogoberera bino ebya Museveni, kuno si kubuuliriza. Kuno kugezaako kunafuya, kuno kugezaako kunima mpindi ku mabega. Obulamu bwange bwonna ngammwe bannanga abasinga abamanyi, obulamu bwange businga mbulibinze mu maaso gammwe nga mundaba, mbulibinze mu kamera. Tewali kintu kyonna kyonna kikwata ku nze kyesoogeddeeko mu lwatu obutali mulundi gumu, ekitali mirundi ebiri, ekitali mirundi esatu. Naye olwa okusaba kw'abangi n'olw'okwagala nyongera ate nkikube mu tooki, nyongere mbiteeke musana, nsazeewo olwaleero nateera mbeeyo mbiteekewo straight. Era ensonga ze zino wammanga. Ensonga esooka, nze Kyagulanyi Ssentamu nazaalibwa nga 12 omwezi ogwokubiri omwaka 1982 banzaalira Nkozi. Mukulu wange ali awo gwe bayita Julius Walakira ng'ono gwe nzirako nga maama y'omu ne taata y'omu bamuzaalanga 23 omwezi ogw'ekkumi omwaka 1979. At least bw'oba ogendedde wewandiko byonna byonna ebiri official ebibye. So tewali ngeri osobola kuŋŋamba nti ate nze banzaala nga 12 ogw'okubiri 1988 ng'ate omuntu gwe nzirako ng'omukyala y'omu ye yatuzaala nga ye bamuzaala emyezi 4 egyali giyiseewo. So munkazi tasobola kufuna lubuto mu myezi, in fact esatu n'ekitundu, tasobola kuzaala leero, ne wayitawo emyezi esatu n'ekitundu n'azaala omwana omulala. Natandika okusoma mu 1986 era nga nasomera mu St. Mary Maria Goretti Nursery School e Kamwokya. Eryo essomero lyabeeranga mu kifumbira wali ne kati liri awo awo emabega waki mu kizimbe era musobola okugiraba ngenda abasebo ne banyamu. Nasoma B2 nasoma B1 ku City Primary School kati baliyita Aya Primary School liri awo Kamwokya waggulu. Era B1 nagisoma mu 1985. P2 nagisomera Kanoni Umeya Primary School 1988. Eyo nno gye nayigira n'okusoma essaala z'abasiraamu. Temunsanga ne mumpita omusiraamu nasomerayo busomesa. P3 nagisomera Kasaka Primary School ewaffe Gomba 1989. P4 ne P5 nagisomera Kanoni Catholic School 1990. Eyo nno nasomerayo kuva mu 9 mpaka mu 91 P4 ne P5.
P6 na chisomera St. Aloysius Primary School e Bukaji mu 1992. Eyo no jenali nga soma bulungi kitange n'asaba headmaster waffe ebiseera ebibamuyitanga Mr. Kato n'amusaba mu ssomero jenali badde nje nasomera P5 Canony Catholic School n'amusaba anzikirize mbi gye sitalinge nsobole okutuula P7 n'olw'ensonga eyo P6 nagisomako ttaamu bbiri ttaamu yasembayo nagimala nasoma P7 era ne ntula ebigezo mu mwaka gulugumu ogwo gwa 1992 ne mpita ne ngenda mu senior 1. Taata wange yaweebwa amagezi nga ali mu kuziza fomu zange ez'okutuula P7 yaweebwa amagezi ng'emyaka gyange bagyongereko emyaka ebiri gisobole okwatagana n'emyaka gy'abakandidaati abo abaali batuula P7 mu kiseera ekyo nga mwe muli ne mukulu wange gwenzirako Julius Warakira. Era eyo ensonga lwaki we nali ndigisalinga P7 baateekawo 1980. Ekyo nno ensobi gye nayina okutambula nayo ku empapula zange information erimu esobole okufaanagana nayina okutambula n'ekyo paka ku senior 4 nayina okutambula n'ekyo paka ku senior 6 nayina okutambula n'ekyo paka ku university. Newankubadde natuula P7 nga ne P6 mwana wattu nasoma bulungi era nempita nengenda mu senior 1 naye ngera bwe mbanyonyodde nti nayina okontinuinga nayina okugenda maaso neeyo mistake yali ekoleddwa ku mpapula zange paka emyaka paka mu mwaka ogw'12. So kino njagadde nkibajjukize nti taata wange omugenzi kati JW Centamu emyaka 9 egiyise mu mwaka gwa 2010 ayina interview gye yakola era nga video recording eyo gyeri ng'annyonnyola engeri bino byonna byonna gye byali bikoleddwa oyo yali kitange omugenzi JW Centamu. Eyo video eri available era tujja gibawaako. Ensonga y'emu omu ku bakulu bange Ediawe waliwo interview gye yakola emyaka 14 egiyise mu 2007 era n'akinnyonnyola bulungi nga bwe nasobola okutuula P7 nga ne P6 era n'omu ku bakulu bange Nyanzi mu 2008 waliwo interview gye nalabye era nga naye yali akyogerako n'olw'ensonga eyo eno ensonga si mpya eno ensonga tezze lunaku lwa leero. Lwali nali nyina okufuna passport nga maze okkula bwe naweza emyaka 18 nga ze neetegeerera bwe nali nfuna passport awo we nagenda okutereereza record zange zino nga ndi muvubuka wa myaka 18 olwo nsajja kudde era bwe nali nfuna passport nasala swearinga affidavit eyali ecollectinga obwo bukyamu era obukyamu ne buterera okuva mu mwaka ogw'12 kati emyaka 20 egyakayitawo. Nalabye abantu abamu ku social media nga bagamba tinakyusa emyaka gyange we nabadde ngenda kwesimbawo wano mu 2017. Yagala obasaba mugende munoonyereze bulungi nnyo sente ze babasasula okutulimirira muzikozese bulungi mukole research muleme kola nsobi ate zigenda baswanza mu maaso g'abantu. Ekikwatagana n'amannya gange nakyo nja kyogerako erinnya erimu wasentamu nga waliwo single S eddala nga waliwo double S naye nga byonna byange nga nze kyagulanyi sentamu emu eriko single S endala eriko double S baadde babutudde musango naye njagala okubategeeza nti nayo neeyo ensonga twagitereeza mu 2017 we nali ŋŋenda okwesimbawo mubaka bwa parliament nakola kye bayita statutory declaration ng'amateeka bwe geetaaga era ekyo ne kitereezebwa era ensonga lwaki bannominatinga okwesimbawo gw'omubaka wa parliament nagenda ne muyuneegu ne baverifayinga oba ne bekenenya empapula zange ez'obuyigirize era nazo nekenenya bazikenenya bulungi kansuubire nti ekyo
echo kuchinta nyecho kija kuyamba baganda baffe abali eyo emitima bigiba deje wanise ngabaluguza obaba na abantu abatulimirira bayinza okuba n'obutuufu bonna tebalina ndi muntu agoberera amateeka mbadde muntu agoberera amateeka atenda okugamanya ngamanyi mbadde muntu akirize nnyo mu bwesimbu atambulire nnyo mu bwesimbu yagala nnyo mu bwesimbu timu yange yabana mawulire bwe neebanga erina kyeyagala okulungamya mu nsonga ezo ejagenda maaso n'okola ekyo era ajja kuba amategeeza abasebo ne bannyabo naye nga bwe mbagambye nvuddeyo ndudde kino kyadressinga nga njagala beekeje beegwenyalwe naera nga manyi nti kulasi bagenda kufiira mu firimu yabwe katika tuddeyo okusoma kwange tekunaggwayo twakomye nga maze P7 nga gisomedde mu masomero musanvu tugenze mu secondary senior 1 first term nasomera St. Maria Goretti Secondary School e Katende senior 1 second term nembayo nengenda Brain Trust Academy e Lubaga nasomerayo kuva mu senior 1 second term mpaka senior 3 third term kuva 9-3 mpaka 9-5 senior 4 nasomera Kitante Hill School eyo nno Kitante twasomera ne bangangi bangi nnyo ba Master Paloti Batumumani Babebikuru Baludboidemu bonna twasoma nabo Ekitante tewankubadde abamu twali mu klasi emu ate abalala nga batuli mu klasi yabakulu nkobe ku senior 4 mukobere senior 5 first term nagisomera ku Alliance Advanced Secondary School e Kamwokya ogwali mwaka gwa 9-7 senior 5 second term nengenda Lubiri Secondary School wena nzeyo mu boarding ekyomukisa omubi emweyo tamu yennyini mama wange weyafiire accident nenyensomera era nanyumina okuvayo mweyo esomero eddungi ery'Lubiri senior 5 third term olwo nengenda Kololo Secondary School wano ku Lugogo bypass eno kyenasomera ne senior 6 era mu November ne December 1998 netula ebigezo ebya senior 6 bwenabaawo naweebwa ekifo e Makerere University era ngaawo nali mbereddwa ekifo okugenda okusoma degree Bachelor of Arts in Social Sciences mu 1999 nasoma omwaka ogwo twasoma n'abantu bangi nnyo ab'ebitiibwa njakuba mbogerako gye bujja era ngaawo nali nkola amasomo erya anthropology erya political science n'erya economics naye omwaka ogwo gwennyini nga gugwako nalina okudropinga out kubanga baali bampadde ku private sponsorship twasasulanga ndowooza emitwalo nga 4-5 buli semester ezo sente zaali nyingi nnyo nasobola ndowooza kusasulako semesters 2 n'abaali bannyambako banyanzi n'abalala nga yala sitandise oba kuba nga sobola kusasula kosi yange era nalina okudropinga out kubanga nali njagala nnyo okusoma naye nga sirina sente ate ng'ebiseera ebyo interest yange mu music yali erinnye nnyo ne mu drama nagenda ne applyinga buto e Makerere ne applyinga for government scholarship kubanga ebiseera ebyo nali mukunoonyereza kwange bangambye nti ku department ya music dance and drama waliwo abajja direct naye ate waliwo n'abalala ng'ogenda n'okola practical exams nagenda nekola practical exams era nempita era bwe nayita bampa ekifo ku government scholarship Makerere University mu mwaka ogw'12 era nensoma ne bantikira mu mwaka ogw'12-3 e Makerere University ne diploma ya music dance and drama kati awo nezira ku street nensoka nekubayo emyaka gyange nga 13-14 nga nsoma bya ku street
Kutulawa tutuzo kubanyo nyola kubikirize wa ngoku street. Yes. Ya kubanyo nyola, banyo nyole nezo kalachi, abamba bita fada, abamba bita generali. Yes, sir. Na ye, eyo street education. Tukawama ze, okuita o akabanga. Kuzinitila, jinsa nisa, nji kusoma kwange kunoko na. Na kusoma ilamu lai, jina banji, banji nyewe na soma anga na mbomi pano jange. Banji, banda uvaliru. Era nina suwi nji banji nyewe na soma na ho. Atenga mwini mwini ba public figures banji. Kakasa, jibanji ya kubayo na boba hobu julisi kubino vye ndo kira ko. Kari kakase, kibiona kitu kira, kitu. Mena nga mwumaji baganda bange. Choruvanyu wala wabiyo na, nga mwazo kutuwa gira wa gira na hape kutuwezo wala kati. Nane sente zo kusasura tuition kwa chari chizi wote. Nadayo kusomero mwaka mwezi wa Agosti 2012. Nagenda ne nsabe kifo era ne bampa okusoma degree yange endala eyo mateeka ne bayita LLB. Mu university kye bayita International University of East Africa e Kansanga. Waitawo emyezi mitono Cavendish University naye ne gulawo law school wane Kamocha. Ate engeri gye nali nkolera wano nga te wano Kamocha kumpi nagenda ne nsabe kifo nekola transfer okuva International University of East Africa nezija nsome amateeka era nga mbadde mu mwaka gwange gwa kusatu nasoma degree yange y'amateeka naye olw'embeera gye tuyitamu olwaleero n'okunyigirizibwa n'okugobererwa mu mbeera yonna mbadde nina okukola ki mbadde nali nina okuyimiriza okusoma kwange okwo asemu nebanyamu. Pozi kambategeze nakolayo ne short course jibaita leadership for 21st century eyo nga nagisomera Harvard olwaleero era nina course jendi mukola ku university bagiyita South New Hampshire University mu America naye era nga bwe mbategeezezza nti okusoma kwange okwo mbadde ate nyina okunyimiriza tumale otyokujjako Bosco oke zireyo ebibanandikira nga ndi mu State House. Sawa zino kakasa nti bangi kumwe mulimu kwebuuza kyava ku ki okusomera primary mu masomero kumpi munaana, secondary n'okisomera mu masomero musanvu, university n'okisomera mu universities nya nga te university emu yokka gyebakutikidde. Kyajja kitya ekyo? Ekyo nakyo jakyogerako bwenti nangani. Nti obulamu bwange mbubadde bwaku kufambana. Obulamu bwange okufaananako n'obulamu bw'abantu abalala bubadde bwa mitobo. Era nze okusoma kwali kusobola okugaana kubanga mikwano gyange bye nakola nabo bangi nnyo okusoma kwagana. Si kuba tebaali bagezi mu ssomero, si kuba baali tebaagala kusoma, naye olw'embeera gye baali balina okuyitamu. Okugeza nze taata wange yalina abaana basukka 30 nga talina n'abaana abalala balabirira kugamba ngu famiry abaana be tusukka 40. So ng'okunyigirizibwa ku nsawo ye kungi, maama wange yennyini yalina abaana be yazaala mu lubuto lwe abaana 10 naye ate ng'alina n'abalala abaana batazaala naye nga baana be baganda baffe bafenna balina tubezaawo. So ebintu bya school fees tebyali nga bizibu, okusoma kwaffe kwali nga kwambirigo. Nze nakyogerako nti maama wange engeri gyali omusawo yalinanga okusiba akagere kange plasta kubanga sayinanga ngato netuka ku ssomero ng'olina okuyingira ng'owenyera omusomesa kubuze lwaki lwoyambadde ngatonga banno ng'olina omunyonyola nti akagere kakoze ki kalwaddi naye ng'akagere si kalwaddi. Era olumu nabanyumizaako nti omusomesa yansanga nze yazaawenyera ng'ate nsamba omupiira ku lunch time nagamba akagere kawonye bwe namulengera era neziramu nempenyera. So bwe obulamu nze bwe nakuliramu siswala kukyogerako kuba obulamu bwanfula kitenge. Era manyi nti abaana bangi nyeeyo mu ghetto abayise mu bulamu bwe butyo bungi n'abalala bali mu kuyitamu. Tekiswaza okuba ng'otoba mu mbeera eyo
kuba mzee bagamba jinsi enonyoyo omuntu akoze ekintu n'akikusa so si oyo anyonyodde nti kyannenye kubanga ndi wano kubanyonyola nti nakikola ne mmalako mu bugubi obungi ennyo so si nti mu bugubi obungi ennyo nalemererwa nedda betitugenda kulemererwa basebo ne bannyabo manyi nti bangi nnyo okuba naffe abaloodi abaafuna omukisa ne basoma bulungi nnyo mbayozayoza katonda yabaagala naye oba oli awo abo tebasobola kumanya kyenjogerako naye nga bujubato ne beyagamba he who feels it knows it so eyo embeera tetuyise mu baganda bange mpita nnyo awo ekololo ss nensanga abaana babaavu nga bali ku geeti kyokka bannaabwe eri munda bali mukola bigezo naye nga bano bo bali ku geeti balemeseddwa okuyingira munda batambudde oboli awo atambudde kuba mpererwe najja ku ssomero kubanga ayagala okusoma naye ng'embeera temukkiriza mu mbeera eyo bangi nnyo bayingira mu bigezo nga n'obudde bwaweddeyo dda z'omu kwabo abaana abaabeeranga ebweru ne beegayirira obaoli awo n'oyita kitaawo oba mukulu wo nannyonnyola baasa oba nannyonnyola omusomesa bakukkirize osobole okukola ebigezo so n'okunyonyola n'okusanga nti obeeri awo ebigezo ebimu twabikola nga bwe twali tulina bikola obaoli awo singa embeera yali esingako obulungi singa twasoma bulungi eyo no yemu ku nsonga lwaki nfiirawo okulaba nti tewali mwana wa geeto abeera mugezi naye ate n'alemesebwa mu mbeera eyo ensonga lwaki nfiirawo ndabe nga tulitereza kubanga be nayitamu si buli omu nti asobola okuyitamu n'atuka olwaleero ng'alina emisanyizo ebyo embeera ebeeranga ekiwo okulwanagana naawe omwana wa geeto so mwe batooto ba geeto mwe abali mu byalo mwe abali mu busomero obunyomebwanyomebwa temwenyooma bakyali bange bulijjo mbagamba nti baatukasuka kulabira naye twadda nabirimba baatuzaalanga ensobi naye twakuka ensonga kati bwe ndabaavudde mu geeto mulabanga ekimuli ekimeze mu nkokoto one yakolanga ey'omuwino yazimbye zaaka eryeku ebigambo oba owulira biwakanya eyo mulage ku kyagulanyi yenze ebyo bintu bya ddala owulire n'ekirala baganda bange nga maliriza njagala nnyo nnyo mujjukire nti olutalo lwe tulimu si lwangu obanga owakanya oba olwanyisa dikiteeta agenda kukola buli kimu era asuubira nti buli kimu ojja kifo esinga muganda wange guno si mulimu mwangu tujja kufiirwa emikwano oba gwe awakanya dikiteeta ojja kufiirwa emikwano ojja kuliibwamu enkwe ojja kunyigirizibwa ojja kusibibwa makomera ojja kwogererwa amafuukuule ojja kuswazibwaswazibwa ojja kutiisibwatiisibwa ojja kulumbibwa mu buli koona bajja kukozesa abantu bwoba obadde omanyi nti bakwagala nnyo bakulumbagani naye lemerako muganda wange ogwo gwe muwendo gwe tulina okusasula nga tulwanirira eddembe ogwe muwendo ogusasuddwa kuba abamu basasudde nabulamu bwabwe mpozi njagala mujjukire mwenna mwenna abali eyo nti abantu bangi miliyoni na miliyoni abayise mu bulamu ng'obwaffe abantu abayise mu bulamu ng'obwange bali ebitundu ebisukka mu 8 ku buli 10 abo bwe mulaba abavuga boda ne zidigrii zabwe abo bwe mulaba abameidi abo bwe mulaba ku ziwashing bay si busiru si butayagala kusoma si butasobola no naye embeera ebateekeddwako naddala abo ababakulembera embeera ebatadde mu mbeera gye balimu kati era kyekitulwanyisa emisana n'ekiro tulabe ng'abaana baffe tebayita mu mbeera gye tuyiseemu kubanga tetuli shuwa gye baanaaba mu mbeera eyo banasobola okumalako ngaffe ababazadde twamalako ekimpa essanyu nti nze enjiga zino lesoni ziyigidde ku bantu ngaba Dr. Besigye ngaba Mandela ngaba Malcolm X ngaba Martin Luther King era kansubire nti abaana ba geeto abali eyo nange banandabirako era ne bantwala ng'ekyokuyiga naddala nga nkyali mulamu njagala kumaliriza baganda bange nga buno obubaka bujagenda eri akakiiko k'ebyokulonda akakiiko
kebyenjigiriza kebye bigezo Uganda National Examinations Board ne bitongole bya government byonna byonna manyi bulungi nnyo nti waliyo balooya n'abannayuganda ababawandiikidde nga baagala okumanya ebikwata ku kusoma kwa President Museveni ebikwata ku kusoma n'obuyigirize obwa mukyala we Janet Museveni n'abamu ku bakungu aba NRM ne ba minisita mubadde bambangu nnyo okuwaayo ebiwandiiko byange byonna era njagala okubasoomooza bwe mubanga ddala mugamba nti temuyina kyekubira bwe mubanga mugamba mugoberera amateeka njagala okubasoomooza okuvaayo muweeyo ebiwandiiko ebyo ebikakasa nti President Museveni ayina obuyigirize obwetaagisa njagala okubasoomooza muveeyo mulage nti President Museveni obuyigirize bwayogerako ddala bw'ayina njagala okubasoomooza muveeyo muleete ebiwandiiko ebikakasa nti ddala emyaka President Museveni gy'agamba gy'ayina era njagala okubasoomooza okuvaayo okakasa nti ddala President Museveni munnayuganda nga bw'agamba ebyo amaze obyogerako ebirala nja kulindirira ebibuuzo byammwe basebo banyama mwebale nnyo mwebalire ddala mpozi ngenda basaba oboolyawo nga tetuna nga senadamu bibuuzo wetumaliriza mbiuza kantwale ebibuuzo byammwe mala okuddamu ebibuuzo byammwe vidiyo zezimu zembadde njogerako nga eya mukadde wange newakubadde yatuva ku maaso emyaka etaano egiyise naye ebyo ebigambo yabyogera emyaka mwenda egiyise nabyo kijja kukola bulungi mubiwulire oba olyawo n'ebirala byonna bijja biteeka ku social media basebo ne banyabo kuba tewali bibuuzo sobola ogenda njagala twogere ku nsonga eno kuba ensonga enkulu mulabika nga batalina kibuuzo kyonna munyonyose mwebali nyo mwebaliri ddala kambasabe kati kansabe waliwo vidiyo gyetwabadde yagala okulaga abannamawulire simanyi oba munaatandika kamera zange ezigitunuulira oba asobola ogireetemu ngenda basaba tubeereza screen right behind friends olaku maama w'omugenzi agwete nalunkuma sentamu omwana oyo yali mukalabakalaba teyateganya nnyo mu bigambo byakwavula nti ataluddewo nga talinayavula oba okutambula kale omwana bweyemalirira ku ttaka nemulaba nze mwenyini nga omwana oyo ajja kuba mulungi oma maama wakumeka wakumi n'omu baana abalenzi nina abaana bakumi asatu mu omu kakati ne kakula nga mwana mulungi wa mpisa nnungi ne kakula nga kakujukuju kagezigezi nga Bobby Robert yazaalibwa ng'omwana nga mufuna ku maama w'omugenzi Margaret Nalunkuma Sentamu omwana oyo yali mukalabakalaba teyateganya nnyo mu bigambo byakwavula nti ataluddewo nga talinayavula oba okutambula kale omwana bweyemalirira ku ttaka nemulaba nze mwenyini nga omwana oyo ajja kuba mulungi oma maama wakumeka wakumi n'omu baana abalenzi nina abaana bakumi asatu mu omu kakati ne kakula nga mwana mulungi wa mpisa nnungi ne kakula nga kakujukuju kagezigezi ng'ate katwagala mu myaka mwana nga awezeza emyaka nga 15 Katonda we yatwalira maama we Katonda atusase tumukuza tetumutwala ku ssomero
e kanoni ya ukuo kama ni kasoi kichati primary school na chika chakana na mkuu esoma nchi umano nunga wali bright bwati nsaba kule P7 nga mu 6 Edmaster na kiliza kuyatoke na kajanjalo kano kadeka femana kama zoe miaka ngachi 10 ulijoka mama na Mr. Katacha ali Edmaster eno yali P5 eri na leka bazimba office nendo za tebaji mara Robert bwayagenya masomero ga waguru yakola dabulunji naye nga nyumirwa nnyo nyimbe zibeya ku radio ku azikwata bukusuna aziyimba na zimba azina n'okuzina nali makerere nze nali nkola social sciences yenga ali mu department ya MDD information technology kati ya majored in literature Bobby Robert yazali wangu omwana nga mfuna ku mama wa mugenzi Margaret Nalunkuma Center omwana oyo yali mukalaba kalaba ti yateganya nnyo mu bigambo ya kwavula nti ataludewo nga talina yavula oba okutambula kale omwana bwe yemalirira kutaka ne mulaba nze mwenyini nga omwana oyo ajja kuba mulungi oma maama wakumeka wa 11 baana abalenzi nina baana ba 13 mwomu kakati nekakula nga mwana mulungi bwa mpisa nnungi nekakula nga kakujukuju kagezigezi nga ate katwagala mu myaka mwana nga awezeza emyaka nga 15 Katonda weyatwalira mama we Katonda atusase netumukuza netumutwala ku ssomero kanoni ya ukuo kama ni kasoi kichati primary school na chika chakana na mkuu esoma nchi umano nunga wali bright bwati nsaba kule P7 nga mu 6 Edmaster na kiza